Akadde bwe katubuka kyatambudde mukwano gwange akaawaka ffe nga we tuli nnyo okusobola okuba nga tukutuusaako. Ensonga mukwano gwange ezisimba zenkakasa nti weetaaga okuba ng'ozigoberera. Kati awo wonna tuvuddewo. Nsaba obudde buno ate mmale okuba nti nkutwalako mu bannaffe aba kkooti y'ensi yonna bayite ICC International Criminal Court. Olowooza tebatandise okuba nga bakaaba olumamiro? Tebatandise okuba nga mukwano gwange batufa kugamba batulajanira? Mujje mutuyambe, mujje mututaase. Lwaki kkooti y'ensi yonna yandibadde egezaako okuba ng'etukaabira? Lwaki yandibadde egezaako okuba nga bweti mukwano gwange woloma? Bagamba nti ekyamazima abasajja batutiisatiisa, bagamba bagenda kututta, era bagamba nti bagenda simenya kutukola ebintu bingi mbu bagenda na kutusaako emisango ensi gyetewuliranganako n'ebirala bingi. Naye nga bino byonna batukangakanga lwa arrest warrants zetwateeka ku Netanyahu omutemu kungwa, n'omusajja galanti bw'atyo mukwano gwange omutemu awedde emirimu. Ebyo tubijja mu basajja bakulu nkubuliddeko aba ICC ey'ekkooti mukwano gwange y'ensi yonna etuula mu kibuga Hege, abavuddeyo kati ne baatula nga bagamba bino tetwagadde bikweka naye tweyetaaga okuba nga tubategeeza mwalaali embeera etuyinza obuzito. Abasajja ebyaddala bafaanana okuba nga kibatwetaazire tukimanye. International Criminal Court bwetuwevuddeyo neetuuka okuba nga egamba we are facing coercion and intimidation after judges baamala okuishinga arrest warrant for Netanyahu ssaako n'abasajja be. Naye okuva ku olwo ogenda okufuna amawulire ab'ejjindi bakkangakanga n'ab'ejjindi ne bakutiisatiisa. Olina kuba akasimu n'agamba nti gwe pulizi tegeka ekiraamo, ate bali ne bakusindikira mmeyiro nga bakugamba obudde bwonna nga buweddeyo, n'abandi ne bakugamba okimanyi tukulinako bwino bwati ne bwati ne bwati nga wakwata omukazi wamukwatira mu kakuubo. Naye ng'ekyamazima tokwatanga ku mukazi, naye nga omanyi ensi eno omuntu akuteekako ekintu ate n'atuuka n'okuba nga kiweerako ne evidensi ogenda okuwulira nga baleese ssebo mukwano gwange omuntu alina bwino nti wuuno omukyala gwe wakwata akuyinako kye bayita bwino. Weerabidde ebya mwami Besigye baamuleetera omukazi gwe yagwala takalabanga nakakakazi tayina naje Besigye akabuuza twayogera lulimi ki mukazi gwe nga gwekakatikako? Ekyabazima ng'omukazi talina kyasobola kwogera, gamba nze wankwata akati ate omuntu gw'okwata temusooka kuteesa tetwayogera wankwata bugwaze kwegamba ha Besigye abuuza bwe nakwata nakumalako eddakiika mmeka? Wammalako eddakiika nyingi nnyo kale bwe nakwata lwaki tewakuba nduulu? Nakuba enduulu mpitirivu nnyo, nze yakwatira eddakiika ennyingi ate nga n'enduulu okuba nnyingi, lwaki tewaliwo bantu baawulira? Kujja kubanga bakuyamba ne bakutaasa mu mbeera nga nkukwata. Ebibuuzo byali bingi mwana wange, naye siteeti ebbanga lyemalanga bwetyo kugambe kufunyirizaako entumba w'otuuka okuba ng'okiyambulamu ng'emyaka abiri ogitadde wali. Kati ne bano basajja bakulu mu kkooti y'ensi yonna kyo kye batandise okuba nga baggwako, babagambye nti gwe ojjukira bwaliko Switzerland mu kibuga Geneva, ojjukira eno apartment gye waliko, ojjukira kye wakola akaana ka neighbor oluzaye tubimanyi, kati wino tumulina olaba ne kati bali awo bagamba nti bannanga omuntu nga yajjira Omuyudaaya ekyagamba nti ndi bwalikola amazambi atalivunaanibwa. Kakati neetaaga okuba nga kutegeeza tubadde Hege president wa ICC ono nno bamuyita musajja mukulu Tomoko Akane. Tugambye nti president wa kkooti y'ensi yonna bamuyita Tomoko Akane agambye nti ekyamazima kkooti byeyita mu bingi okutiisibwatiisibwa, okututeekako ennenga wamu n'okugezaako okuba nga tebateteeganya emirimu gyaffe. We at a turning point in history, tuli mu mbeera gye tulabangako mu byafo bya kkooti y'ensi yonna. International and international justice are under threat. Gwe kimanyi nti obwenkanya bw'ensi yonna n'amateeka g'ensi yonna agali mu kabi akaama gali mu kutiisibwatiisibwa. So is the future of humanity. Era bwe kiba nga kkooti y'ensi yonna yeetanudde okuba nga bweteyisibwa mwene embeera, mukimanye nti kye bayita mukwano gwange amateeka mu bantu mu nsi yonna bwegatyo gagenda kuba nga gonna mukwano gateekeddwa nate ku minzaani ennene egenda ogasula mu katyabaga. Naye twagala obategeeza kiseera nimbwa za ku kyalo. International Criminal Court will continue to carry out its lawful mandate independently and impartially without giving it to
ene giving to any outside interference ya demo jabitu kola tugumye mamu manyi mutu sako misango chi mutu tindirudewa ebyo byamwe tuliba kusigalanga tukola kitu ino kukola nga tugubilida amateka agensi yonna ngobu inze watu kukubanga butu webwa nga tugenda kuchukula awatali kwe kiriranya awatali kwe kubira era awatali geza kukubanga tukireza kwa aliebu na ilo geza kukubanga butu otu yingirira nyo wadono jukirange na kuzo mweza abiri mulomu o mwezo kwa iso kwa November lebatu so kubanga bayise chivaluwa chivaku hundumi kuneta nyao na emu sajja mkula manyiduwa nga yuavu galanti deba gamba au bachisirani batemo nyo batemo kungwa beta guo kubanga baku atibwa bajiba nyanyole ensi chino chivatu sa kubanansi we Gaza abasajja bata andikuwa kubanga becha nkula nebeti nkula nebogerebi kikini kebiali binji nyo nga bagamba oyani ata manche baitamu Yudaya oyinzo chogeza kwa kubanga bote olete zalawo otusako uche misango chisirani mbaza kuchalo ensetu manye ensetu tia mwageza kwa kubanga bote olete zalawo kare ngao itegira mkwanu mwangi bayo gire vigambo binji ngabageza kwa kubanga banenya kote yensio na gabagamba kote no efana no kubanga tibateka mchiti wabani mwabe mwangi limanyi duanga ilia Israeli the court determined there were reasonable grounds at his siege and the assault on Gaza created conditions of life calculated to bring about the destruction of part of the civilian population tuina bwino yenna agenda maso no kucholeka nti nkwata jiba kutemu olutala abasajja banabe gwanga lya Buyudaya yonna eyole kati wali kubusa busa nti eretira obuyo mukwanu gwanga abantu babulijjo okutuuka okufiira obulamu bwabwe kyenkana n'amatwale ge buwangalira mugonna okufuuka amatongo kakati oluvannyuma lwa arrest warrant nga ziyiseddwa Amerika wamu ne bannaffe ab'eggwanga erya Israeli abo batyonno baavaayo ne batuuka okubanga bagoba wala ebigambo bino ne bagamba okusalo kwa kkooti tukugobye tekulimu magezi banna Republicanism munda mu ggwanga lya Amerika ne batuuka okubanga batu basaba Senate okubanga eyisa nate mukwano gwange envumo ne nati ku ICC President Joe Biden yagamba nte ekyamazima eyo arrest warrant iri outrageous tulabe ebintu kugamba ebikigu kyeddalu utandika otya several elected officials are being severely threatened subject to arrest warrant from a permanent member of the UN Security Council bw'okimanyi nti bakyali baffe bwe batyo nno olunaku olwaleero bagenda maaso n'okubanga bakangibwa kangibwa era nga bagamba nti bagenda kubanga bakwatibwa kwegamba ebya president wa ICC watu ya tugamba nti abakungu bwange mu kkooti y'ensi yonna abolikadde bakangibwa kangibwa bagenda n'okuteekwako ebaluwa simanyambiwo munaffe batunoonye naye bannange twagala okutegeeza eddunia the court is being threatened with draconian economic sanctions from institutions of another permanent member of the Security Council as if towards the terrorist organization bw'okimanyi nti ebatussaako naye batwogerera oyinza okulowooza nti ICC kibiina ky'abatujjo so it's appalling the countries appear scandalized when ICC hands down as warrants based on international law kitukuwa wala okulabanga amawanga bo gennyini agandibadde gasanyukira kkooti y'ensi yonna okukola emirimu ate gatuuka okubanga entegetege zigafamba nga kituuse kuwaabwe naye if the court collapses senga kkooti eno bannange bagituuka okugimenyamenya this inevitably imply the collapse of all situations and cases the danger for the court is existential mukimanyi kigenda kuleeta zahama nene n'olwekyo kano akabi ke tulimu olunaku olwaleero mukama yekka yayamba.